tuga zera enensenemi msigenda kwebaka za a no kano bya waka za banjogerera zemba vumi balinge mpisi banange njagalono hadde kalera bana kataka ba waswaka ba bonambu bagala nyawe abo baseza busesa aha abenugu koma oguma basamba mpalula walulirira mu magwa onja kuzaya guzo mubiri mpa ne bwoli genda embalala ndi kusalako ne kuza jembera ye ne bwoli palire mengo ndi saba kabaka ku nsendero komewo donchawa pero jangu ebi byaliwo biveko ma baby lero jangu wekuja ungena mimi lero jangu bono danze mpisa nchuse lero jangu donchawa lero jangu ebi byaliwo biveko ma baby lero jangu wekuja ungena mimi lero jangu bono danze mpisa nchuse lero jangu jagala mukwano gona kudda munju tantalalalantantala tutese n'abaana baseka mama oli talalalantantala gwecokeya nsuubiza n'otatuusa talalalantantala kucokoze nze byalavumbye esonyiye talalalantantala oyagala nkoleki nkulinda tojja siyagala abo babimbagoba sibalaba balala b'enkwana fubalinda beera n'ekisa kyo mu mutima gwawe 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 nga wotadde omutima gwo nawe wontadde kufaananya akasusu ka mami eyanzaala zenkwesunga enolaavu yo yeesaga yanshaba naki